gavumenti eriko naye nga bazima abadde nga manyi lwakuba nti nali nange nabula naye netondera eggwanga netondera omukulembeze w'eggwanga netondera minisitule zonna n'abantu bannayuganda bakino netondera abagenero netondera bameja mwenna nsaba kisonyiwa era muganda wange Bobi Wine nkuyita jangu twetondera eggwanga twetondere Muzayi Museveni muzadde twetondere Muzayi Museveni asonyiwa nze yansonyiye era kati ndi mwana ewaka ngenda nga mwana bani. Alright, obale kubanga tsewe kumide ku Pro Jan Media TV nkugamba nti ekyokola kyamanyi muganda wange okubanga gwasalo newe kumida ku Pro Jan Media TV. Nga bulijjo nsoka netunya ku mikano gyange abale Qatar, Saudi Arabia, Oman, Dubai, Durban mbagala nnyo nga mukiwulira mukono mulimu gw'amaanyi. Kakati esaawa zino wenjogerera full figure amaze okubanga yabya ebyama bya musajja mukulu amanyiddwa nga Bobi Wine. Full figure ono y'omuntu kubali bagala nnyo Bobi Wine era nga lwa wetegereza ne ku mukono gwa full figure kuliko tattoo eriko erinnya Bobi Wine. Agamba nti Bobi Wine maze n'ebbanga ddene Bobi Wine mutegedde bulungi nnyo. Bobi Wine ebyama byonna byaliko mbitegeera era Bobi Wine saa zino nina okumwabya. Bobi Wine oyo gwe mulaba yali yapangisibwa okubanga ayonona obwakabaka bwa Buganda emabegako awo. Yeeyita simanyi nga mubanda wa kabaka yeeyita muki naye ekintu ekiriwo ekituufu Bobi Wine amaze okubanga ayonona obwakabaka bwa Buganda. Olw'ensonga emabegako awo Bobi Wine alina sagazi yali atandise okubanga akola nga kiragira ddala alabika alina byayagala okubanga asatulula mu Buganda Kingdom. Bobi Wine ono yabeewa ssente mpitirivu nnyo teyayogedde ani yawa Bobi Wine ssente nebe tetumanyi lwaki buno bonna obuzibu butuukawo naye nga Bobi Wine ye musajja wattu esaawa zino wali ali ku bunkenke full figure amaze okubanga amwabya. Comment nga nafaawo mu comment box ogambe nti no full figure byayogedde bituufu oba just full figure ye yabadde yeeyiya bweyiya oba just ayagala era ku attractinga Mwami Museveni aberenga era amuyirira kasente. Comment nga nafaawo mu comment box. It's Pro Jan Media TV.